Kubira mukame ngaleza manyi. Hallelujah, hallelujah. Chino chalwa lero. Era kamba bulire. Omuntu moyogera kubyetta ketaka lya. Pastor linda komboze ekibuzo kikufu. Ekibuzo kyemboza. Ettaka lya chachi lya family. Ettaka lya chachi. Era bagalo dipa mulekerawo. Nekati pastor namukemboza binate byo tugambe bya 6 packs bitegeza ati nabagamba 6 packa muberenga mwebereramu omukyala nsobola kwagala kitegeza ati nabagamba okunywa amanyi mu budomola ne mirandira mubirekerawo amagezi g'omusajja gali mu manyi ge. Pastor nechibuzo chembuza. Yogera. Ate kati wempulire tebi ya divorce. Biachi, bia divorce. Ebya divorce. Tugenda byogera kone mchala wange. Ebyo birekerawo. Abachala mwekoleko. Abachala mwekolekabe waka. Noko mawe waka ngomukasa yamba dogu sikati. Tegute gerekeka. Obudeno mchala anjirira. Era bakazibe waka mwedeko. Twabakoye koma ataba niga baina answer abalina answer omunigo omutukako no mugambe chigamu na kudamu echi omuniga ina answer yangu very ngoli muniga jango oh kabaya yeah church niwo kiria kiria mane bangu waliwanika eh nawe jute waliwanika Chiringanga tu abadde mu bivulu. Mu bivulu. Ebivulu byonna byabadde mu Uganda neno nga tuli mu Easter. Mu Easter. Muli mu abayimbi gotuka kuba bingo yakala kuzina kuno mu yimbi. Oyakala zina kuno mu yimbi. Muli mu kati abayimbi abanyuma. Tunonyeza au Just said osolo kuyimba okuyimba. Aja nozina naye. Nozina naye. Go just said. Ze just said. Kona just said. Uno bora busire queen kaze fuwa eh. Okay. Kona. DJ Dola. Yimba. Kasira queen. Pulo. Kati jangu bafana nga yaimba. Omwe ukoleza ako. Bafana. Bafana yaimba. Kale. Kona DJ Roboli na bafana. Bafana ya imba. Kati bafana oba bafana ya live stage. Kona. Are you ready? Era chechimu na abayimbi muri mu muyimbi kota sobola kudisa mu luyimba kati nga tutwe twaliwo mugaga yagala akayimba bakadde bakaddemu ladies and gentlemen esazi no senyini kakube kono muyimbi tusubira kubera meya we Kampala bamuise Dr. Jose Chameleone Pulo, doctor. Kakati, waluo omuyai. Mugaga, bamita delicious. Ayakalo mukubira chipempeo. Ani? Ameyimbi. Waji? Sizalo imazai. Oyo yani? Ani? Abiyimbi. Oyugira chi? Pasaba neba nyabo, put your hand together for one and only most wanted artist, Pepe Cool! Yeah. Pulo! Uganda chidi chitia. Chidi chitia. Nabagambe chintu chimu sagala kogera kundaga mundu. Ebyo siri agala, Pepe Cool sagala yogera kundaga mundu. Bobo inendaga mundu bera na yo. Sound it! Pulo! Kubwa buyimba buli je nasokera. Pulo! Temumanyi muyimbi wa Uganda, damu nange bakubembe.
Basebo ne banyao, put your hand together for one and only most wanted artist. Pepe Cool! Sound it. Yeah. Pull up. Pull up. Tukole bwetu kupebe kuru omayi warone chintu echinyumira chichi omanyi kubagala nanga mwenkana nga mwenkana boyfriend oba girlfriend ongo vabwe katugebe mu America hey. Noja bananga inzo kusitula nga mwenkana tuchitwale kati twenkana goli mukazi ovabulaya babulaya nze boyfriend wo twenkana kusitula jangu hani ba mama gezi sanyukira omuntu afe bulaya Oh, baby! Oh, surprise! Sweetheart! Oh, yo. Yeah, don't know Benkana. Benkana. Kati jangu ngori munene. Akwe munene. Net that seven. Bobby Beda munene. Neto munene. Bobby Beda munene. Ova mulaya. Gwa mumanyi. Bobby, akambero musajyo, vero mukazi. Ba, mama, kati. Gando, vero mukazi. Wali musiru. Kare, ndi mutu. Leto munene. Kale nze munene. Eh. Eh, kwa nze mchalo omutono ngamba bulaya. Gwe mchalo, gwe mwami omunene. Te yali munene. Omuchalo yali munene. Ngomami ye mutono. Ba mwama gezi. Jango. Linda. Rosto badde. Obudde bugenda ba mwama gezi. Wali badde munene. Jango. Kale. Papi. Yes, papi. Yale mererwa. Jango. What do you want, Kalala? What not, Nina? Hey. Good. What do you want, Kanyumida? Kachi. What jamu birthday? What birthday is it to call? Birthday. No, it's a BMB. Obango, man, I am being Titata. Mbayo muhimbi kubathidea Ebyana bya bakaga bisababa yimbi kati batya okwagala nnyo little boss just did it. Neshiba. Basabo ne banyabo omuyimbi gwe tugenda okuleta nga omutota na sala cage ono gaya imba bulungi bamuyise little boss yeah echana chali chimakedo yeah. Oyino chiyimbira bulungi Baby, I love it to die. Jamly, where are the Kunyama? Now, what would you want to do? Another city sovereign. Pull up. Happy birthday. Thank you. Kisa sente za gwera ya yelito boss akubuda abuda kati tomuyimbi kubaita shiba abayimbi abasinga bane muita abayimbi ku mikolo abagendo 2SHT bwa basebo ne banyabo esawa zinongoma atana sala cage onako lwalero tugenda leto muyimbi onaimba bulungi ayimba ne gono muyimbi ono ayimbye buli kimu ne kivaayo ebijenje bamuyise Lady Sheba Jessica Masukali oh my sweet Daughter, Edisani, Mumisami, Bobby Brown, I don't need to go.